Bwetugenda ko ebweru w'eggwanga, omukka ogubalagala ssaako n'amazzi agasiiwa bye binyose mu ggwanga lya Bolivia, poliisi bw'ebadde egezaako okugumbulula abeekalakasa abaliko obulemu abadde balumba olubiri lw'omukulembeze w'eggwanga lino nga baagala bongezebwe ku nsako gye bafuna mu mwezi. Poliisi mu ggwanga lya Bolivia yeezobye n'abantu abaliko obulemu ku mubiri abadde baagala okulumba olubiri lwa pulezidenti nga baagala okwongezebwa ku nsako gye bafuna buli mwezi. Yo gavumenti ya Bolivia egambye nti ekibinja ky'abantu bano abaliko obulemu ku mubiri kyalumbye olubiri lwa pulezidenti era nga kyabadde kiyina n'ebisi okwabadde obwambe obukumbi okwokossa n'amajambiya. Yo poliisi mu kubwanukula yabanukuza amazzi gabalagala okwokossa n'omukka ogubalagala. Abantu bano abaliko obulemu ku mubiri baagumba mu kifo ekiyitibwa Central Rappers okumala omwezi mulamba era nga bano baagala gavumenti ebongeze ku nsako gye bafuna omwezi. Abantu abaliko obulemu mu ggwanga lino bafuna ensako ya sente za Bolivia 5 omwezi era nga zino zibalirirwa mu dola za America 14. Ate ye omukulembeze w'eggwanga lino erya Bolivia Evo Morales asambaze eky'okumanya ku kwekalakasa kw'abantu bano era n'abasaba bafune kye bakola oba si kyo banoone kuvu. Abaliko obulemu abeenyigidde mu kwekalakaasa kuno abamu baatwaliddwa mu malwaliro nga taasulewo taasiibewo yaali ku mimwa olw'omazzi ne ttiyaggaasi eyabakubiddwamu olw'ekikula kyabwe nti babadde tebasobola kwetaasa. Eggwanga lino erya Bolivia lye limu ku mawanga amankuseere mu Latin America era nga lirimu abantu abaliko obulemu ku mubiri abaweera ddala 38 okusinziira ku bakulembeze awamu ne bannamawulire mu kitundu kino.